يس مساكا تولي مماسكا سيتي اي بريزنت اوبا تشاغوان سيتام فايب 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 أنا باجي كوبا Inzo mukulembeze w'eggwanga President Robert Kyagulanyi Ssentamu Arambura Masaka City Masaka City sonne mabega wona chikute mukurembeze wekwanga roba chakurani senda mukase tuli kwambe asiwano tuli kwambe asiwano tuli kwambe All right. Yes. We are present with Wanga, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, Masaka City. Oh, fire, sharing. Bagament will not tumulate. Tuing today. Eh, no, Avokuzika, Homo, Kubanua Nibe. Bachari bebamfampe Thank you.
mujadara kakati bagenda tulinda yamani abatumije mwena abaliko abali live agamye mukulembeza abaagala nnyo nga wagenda abawuubirako mumutegere nti kyali akyaliyo Presidenti w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu alambula mu Masaka City. Nyendo getuyingira. Oho! Yes, President wa Uganda Omulonde ali mu Masaka City. Abaana b'e Masaka mwe bali kwebereramu. Tuli ne President. President tuli naye. Mwe bali kwebereramu abaana b'e Masaka nyendo. Presidenti tuli naye olunaku olwaleero Masaka nyendo mwebale kwebereramu mwebale kulaga presidenti mukwano mwebale kulaga presidenti mukwano gwekyo kyenyinza okugamba nga tulive Masaka abaana b'omunyendo mwebale kwebereramu mwebale kulaga presidenti mukwano era lyonna lyolaba ssanyu ly'abantu era lyonna lyolaba ssanyu ly'abantu gwe guyinza okulengezako ekifaananyi buno obudde era lyonna lyolaba ssanyu ly'abantu okuba nga beerolera ku presidenti omulonde yes Hey!
okuza omwezi 14 mwaka gwa 2021 abayuganda webagenda ku matene basalawo ne bagamba onoyo mukulembeze waffe wabula abo bali mu buyinza ebiseera ebyo ne balemera mu ntebe ey'omwana era nga n'engombo weeri ezza eyogerwa nti muve mu ntebe y'omwana ono bannamasaka bamuyirwa buli bulungi nnyo eranga wechogerera olumulaba ko yes gwena ali kolojolio tv tuli mu kibuga masaka yes jo emili mubaji sudewo mu kibuga kisanyelage okujoko yabira ku mukulemezo ayo golaba amazomu bonga kondo zetana abengalo yes tuli mu kibuga masaka yes gwena ali konopo media webale kweberera muwe bale kubera ko yes ekyo kyonna kyolaba tuli mu kibuga masaka esanyu abantu esanyu lyabantu eyona lyolaba esanyu lyabantu namungi womuntu na tuli mu kibuga masaka oba noyigira mu kiku kireku lukanwa isokosoba kyabulani sentamu anamasaka erimu ku bitundu byasinga okoko mbayo gwena ali kunopu media erero labasanyu lyabantu bannamasaka esanyu bama mama bannakazadde begwanga bali kuno nga balaba abaana berolera ku pulezidenti waabwe gwena ali ku nopu media ekyo kyolaba ekifaananyi kyoli mu kulaba pulezidenti awubidde ku basirikale aba esanyu n'abasirikale eribatta yes yes lengere esanyu lengere esanyu lyabantu esanyu lyabantu bannamasaka nga berolera ku pulezidenti gwena ali ku nopu media buno obudde tuli mu kibuga masaka esanyu abantu libatta lyamunyi w'omuntu yes tuli mu kibuga masaka gwena era nga tulina omubaka w'ekibuga kino masayasi mpuuga mu kibuga masaka yes abantu esanyu libatta okulaba ku pulezidenti wa Uganda omulundi abantu abo bonna b'olengera waggulu bendi mu kulengeza bali mu kwerolera ku pulezidenti abantu abo bonna b'olaba bali mu kwerolera ku pulezidenti wa Uganda omulundi yes gwena ali ku nopu media yes gwe kyekyo kyenyinza okugamba ekiseera kino nga tuli mu kibuga masaka abantu bali mu kwerolera ku pulezidenti ekyo gwe kyolaba kiri mu kibuga masaka essaawa zino mwebale kubeerako tubaagala nnyo abalabyaffe bulijjo tuli mu kibuga masaka eno gye bayita nnyendo abantu baabo berolera ku pulezidenti era nga tulina omubaka w'ekibuga tulina omubaka w'ekibuga masaka masayasi mpuuga yes Thank you.
Masaka tuli mu kibuga Masaka esawa zino bwekyo kyekifaananyi kyenyinza okugamba yes namungi w'omuntu yenna tuli mu kibuga Nyendo era nga emirimu gisanyaladde mu kibuga Masaka kobe na ali ku Nupu Media kyekyenyinza okugamba buno obudde Chibuga Nyendo kisanyaladde. Chibuga Nyendo kisanyaladde. Omukulembeze tuli naye gwena ali ku Nupu Media buno obudde ekiseera kino yes wekumira ku Nupu Media tuli mu kibuga Masaka Nyendo asanyaladde munyezo okwebuuza twayizeewa tutambura murabarba stairo yes Yes, gwejeje sanyuli abantu mu kibuga Masaka. Yes, tuli mu Nyendo abana be Masaka mugamba mutya. Panaye mwe bale kwagala presenti abana be Masaka mwe bale kweberera mu. Ate abana be Jinja budde bona tubasalako. Enako ezaliza wala abana be Jinja. Yes. Mwebare kubera komwe na abali ku Nupu Media Uganda yes nga twasaza okubaweereza tuli mu kibuga Masaka nga tuli mu kibuga Nyendo olunaku olwaleero gwewe na ali ku Nupu Media gwaliko kyolina okukola kyakusheyalinga kutegeza abaana be Masaka nga bwe tuli yes ne mu ggwanga yona tubatumirako mwenamwenamwena abali mu diaspora mwebale kubeerako yes Waliko osobola okuweereza comment yo. Aliko osobola okuweereza comment yo. Na aliko tu ako ma asara simbuga. Mama tera kwa kukushika. Mukoroza tuli mu kibuga Masaka buli kwaitako banakaza dere gwanga abantu bana bamukubona dala baboda boda bakafuka kilomita zuri dala 15 ndio baba bali kufuta kwa kubegere hadi kwa kilomita 5 ya kwa hadi kuweka sasa bana na ina tu kwa kilomita 5 na kwa kuweka sasa bana na kufuta kwa kilomita 2 na kwa beba Yes, we bale kuberako abali mu gotocho. Yes. Bali mu kibuga eke Masaka. Surprise this. Ekayi kwa muntu. Watali mu kibuga nako balange ekigalo. Kitabula na japu ita kwa. Na yepo kwa jo kwa chola kwa chola kibaina. Abantu bale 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 Tulina His Excellency President wa Uganda Omuronde nga tulina omubaka we Masaka Masaya Simpuga olunaku olwaleero yes ali mu kuwubira kabaamu
bulamu neguno guliko bakyamu singa neguno guliko bakyamu agala neguno guliko bakyamu ubira neguno guliko bakyamu na mazuri iranga yemukulembeze ko gobamanyi gobagamba ko balonda. Yes, kawese ongambe olimo gwangali ya Spain we bale kubera ko kwe mwena mana abali mo diaspora tuba tumide ko nyo ngamale ko no media Uganda. Yes, me bale tari amlengera ko natafuna sanyu echo chenyu okulengeze che chifana njo na bana Uganda erero nalo abasanyu. Yes. Mama inzo kwebuza Yes, was what you are saying under the Mukwanga Dubai. Mana, Avali Mukwanga Dubai, Avali Modas, Platon, the Conyo, Mubara Kuberako. Yes, you could change the Kuga to the Machuka Massacre. Yes, Singaturino Mubaka, Womo Chibuka Massacre, Mazaya Simpuga. Yes. Semanga ongame nklaba ngoli mugwanga ndia USA we bale kubera ko tubagalanyo abantu basunda wa milimo jawe basunda wa milimo jawe kubira ko the best president of Uganda is a scoba chakula ni senta mo. Yes. Abatuze be masaka mwe bale nyoko agala injection zo ba chaplani center mu. Mwe bale kumwani liza mu chibuga masaka. Watu abasibu deleba gani okukiriza. Yes. Yes.
Chema wereza kwa chocho chema.